Tusambye wano Olugogo ne Isabat ne tukuba 3-1 naye tetukubye nti lwakuba tetusobola naye tulemeddwa okuba abakakkamu mu kitundu ekisembayo kuba abaana abamu abaffe gwe mulundi gwawe ogusoose osambirako ku kisaawe ekya artificial turf ate era gwe mulundi gwawe awamu ogusoose okusambirako mu kisaawe ekifaanana bwe kiti baibo owangula ebibi tobiraba era twali twalwanye goolo nyingi because twafunye first half chances nyingi tetwazikozeseza naye so okuva mu kibinja tulina okumeka sure mbu tugoba geemu zaffe ebbiri ezisigaddeyo so tugenda okuddamu okola buli geemu tutugenda okusamba egenda kuba nga yakamalirizo.